jaji kuona ke maso yoka njira njiwumuza katugende kubigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala nga tunyonyola era nga tubuulira ku byobugagga bitubeera tulese fa abafu biddawa byabaani baafe tukitegedde nti bwe tufa twafuwalirawo tuba tetukyalina kyaffe mu nsi era buli kimu tuyambibwa buyambibwa okusinziira nga bwe tugenda okulaba mu suratu nisa ojja kwotinga ndoza suula ya 4 aya 11 mpaka 12 suratu nisa bw'oba ogirinaawo kirungi nitambulira wamu aya ya 11 ne 12 esuula ya 4 esuula ya 4 Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba ti yusikumullahu fi auladikum Allah subhanahu wa ta'ala abalamira Allah subhanahu wa ta'ala abalamira engabanya yemmali yobusika fi auladikum yusikumullahu Allah abalamira engabanya atulamira n'okututegeeza engabanya y'emmaali y'obusika fi auladikum ku baana bammwe era n'agamba lizakari mithlu hadhil unthayaini mulina okukimanya nti omusajja oba omulenzi omwana wo omulenzi omugabo gwafuna mu maali gyolese Allah yagamba nti lizakari mithlu hadhil unthayaini abalenzi omugabo gwe bafuna gwenkanankana emigabo egy'abakyala oba abawala abameka ababiri omulenzi omu afuna emigabo oba omugabo ogwenkanankana mithlu hadhil unthayaini sheya ey'abakyala oba abawala bameka babiri ekyokulabirako bw'aba omuwala agenda kufuna miliyoni emu kitegeeza nti omulenzi aba agenda kufuna miliyoni meka bbiri bweguli aha kati Allah kyatugamba nti lizakari mithlu hadhil unthayaini omulenzi alina kimu alina afuna omugabo ogwenkanankana ogw'abawala ababiri omulenzi Allah bwatu bwatugambye n'agenda mu maaso n'agamba nti nno fainkunna nisaan fauka thnatain abawala tinaye abawala bwe babanga bali babiri obanga basukka ku babiri abawala boolese babiri obanga basukka ku babiri Allah yatandika n'agamba falahunna thulutha ma taraka buli omu kwaba abawala bo ababiri oba abakyala abo ababiri buli omu agenda afuna thulutha bibiri byakusatu afuna bibiri byakusatu ebibiri ebyokusatu byebiriwa bifaanana ki ani amanyi omucungwa manika ku mukono ate omuyembe oba kale omugaati nga hajati bwakutta omugaati
Kujemu pieces ezo. Meka. Satu. Meka. Satu. Kati pieces ezo satu. Bako gambi. Bibidi vya kusatu. Kati bibidi vya kusatu. Zezo tosi meka wazi pisi meka. Ebi kusatu. Zona wa muziri meka. Katibaba bibidi vya kumeka. E. Nti. Katibu. Ono. Wala. Wala chara. Wala nabali babidi. Wala suka kwa meka. Kwa babidi. Nabanjiko. Allah gamatino. Falahuna. Thulutha mataraka. Bafuna bibidi vya kumeka. Bibidi vya kusatu. Ewa yeshea jibakulati. Jibafuna. Mwebe walaba atata. Mwebe ngamba. Echu Allah. Allah ba alikumu mwekati. Owa mzadewa mwakozechi. Mzadewa mwafude. Mwuri aba walaba meka. Owa. Aba suka kwa meka. Mufunachi. Kuyo mwaka biyakozechi. Biyalisi. Chitegele kisechu. Bwechiba anga chite gereksi. Tugende mumasu. Allah gamantino wa inkanat wahidata fala hanisu. Atene ema ame lango mwala omu genzi. Abadata omu ye kabati fala hanisu. Afuna half. Afuna half. Atwala half. Mubyobugagga. Byani. Byamuzadde woyo afudde. Afuna half. Nisifu. Oba mu Buganda kiyite kimu kya kumeka. Kimu kya kubiri. Kimu kya kubiri. Echo ndo kitegereka kyo kya kutegereka. Fine. Aha. Ni bagena maso Allah nagena maso naga wali abawaihi li kulli wahid minhuma sudus. Tiate bakaddebe. Bakaddebe. Bakaddebe ani. Kata tusiza babanga afudde mwana kati alisibachi alisaba kadde kati Allah na wali abawaihi li kulli wahid minhuma sudus kakati oyabera afudde bakaddebe li kulli wahid minhuma asudus bakaddebe kuliyomu kubyorugaga byalese kuliyomu afuna chimu cha mkaga. Uliomafu na chimu cha kumeka. Chimu cha mkaga chechiriwa. Era tudeku mugati. Gwafe. Oba. Sumbusa. Oba lindazi. Chona chechiri. Jamu pise zimeka. Mkaga. Jamu pise zimeka. Mkaga. Katiku pise ongo mkaga. Ogenda kuja kukamu. Keka kuku kutwala. Omuzadde woyo mchi. Chicho Allah jaya falikulli wahida falikulli ntikuliyomu wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudusu bakaddebe kuliyomu afuna chimu cha mukaga bakaddebe omugezi kapisi kamu kagende wa tata pisemu egende wani wasigale wa meka nya sipe chidi kata ujira webu zebozo, kati hivisigande webu, hivisigande webu vigenda wa. Ujira webu ze, paka uvoli ya runatu kwa ansa yu. Wata gerekisa? Aha. Allah gambe, wali abawaihi, ikuli wahid minhuma sudusu. Mima taraka, inkana lahu waladu. Ulili zeno point. Chimucha mukaga, ulimuzade chafuna. Kumali yo mugenzi.
mima ataraka mwebe byobera balese obabye mwebe byabera alese inkana lahu waladun bwabanga abaddali na omwana obabana chonna kikiri mwana omu wakubasuka kubana kwabasuka kwomu omugenzi afudde naye aleseewo abaki kati omuzadde abazadde bano ababiri lwe bafuna ekimu eky'omukaaga ku maali ya mutabani waabwe oba muwala waabwe tuli wamu naye ekyo kijja ddi olw'okuba nti omwana waabwe aleseewo ki amakulu abazzukulu aleseewo abaki abazzukulu kati gwe maama oba taata ogenda kufuna kimu kyakumeka yeshe gwe mugabo gwa Allah gwe yakuwa mu maali y'omwana wo kitegerekese so omwana gwe ali wano bw'ofanga leka kulowooza nti gwesebo maama wo yalina okufa yekka oba taata wo yalina okufa yekka ogabane ku bibye naye naawe sebo bw'ofa oba nnyabo bazadde bo mu maali yo balinamu ki balinamu omugabo era guguno tugulabye nti balina